Eno ye programu ujala. I can show you the world, shining, shimmering, splendid. Tell me, princess, now when did you last let your heart decide? Kwaniza nyo kubukede TV oliku show ya Wujala. Amanya nze Frank Besti, ndine mwana muwalono. Magi ana, tuwaniliza na te runakuruwa, kubiri runakuruwa, chilavla runakuruwa. Kwebuza, ulio mjali ya tuda gambanti, hii wanai, chinakola chari chitufu, bachi endi kola chiri bachirunji. Nita mkwano omami, mdazeko, ulimudaza alikuwe chitiwa ate. Bwari kutika kutu, ne mumaka gugenda kuangachi. Nga bogambi. Yes, olunaku lwaleero tugenda kuba tweyongerayo ne programu ya feno nga tuli ku mulamwa ogw'okuba nti nno kyandibadde kirungi nnyo abantu be twegwanyiza. Gwe ula gwe wandiyagadde okubeera naye mukwano. N'obanga mu lunaku lwogenda omusisinkana ate ye ekigendererwa kye ng'ayagala mukole emikolo oba muyingire mu kkooti y'amaka oba ayagala mu having. Oh my goodness. Nze ndowooza nno ensonga zino mwandibadde muziwuliriza bulungi nnyo. Ngenda kutandikirawo ngolo na kulwajjo bwe nabasuubizza. Nze ensonga yange esooka ngenda kukubuulira bwe nti. Nti the moment you get yourself involved in having a sexual activity with a person, there is no reverse. Singa onetaba momokwano n'omuntu ng'omuntu waakamulaba oba tokyasobola kizza mabega. Kiba kiwedde. Era abantu abakulu abatusingako omukwano ogwo ye bw'aba agwogerako agamba nze nindiridde bakitwala nti kintu kya muwendo nnyo naye gwe kyennamala okuyiga nti odi wogaana Numugamba nida tweyongereyo. At least mpakasira. Baya akabanga. Sweetheart ajja kukuma. Ajja kola ekyetaagisa. Kubanga abaakwaga. Iyo kuba mwaka kumwaka. Okay. Kakati mu nsonga eyo gye mbadde nkugamba. Buli lw'ogenda ng'oyanguyirwa embeera eno gyetabamu. Yes, tunyumirwa. Naye ekibuuzo kiri nti gw'onyumiddwa naye omumanyi kyenkana ki. Omugabidde ku zaabuwo. Dala dala agenza mu mativu era asanyuse. Oba atekawo embeera n'atanka okwebuuza ebibuuzo nti naye ono adija bw'atyo bw'ali. Faith ye bw'atyo bw'ali. So the more you give out yourself, your goodies to somebody, manya obanga ayingiriddwa omubbi mu dduuka lyo n'akunyaga obutakulekera kantu. Naye okimanyi nti nno omuntu bw'aba akulaba ayinza kuba ng'akumanyi nti ye gwe Maggie. Ye Maggie mumanyi ayina amagulu bwe gati, ayina amagulu matono, ayina ennyindo yaawo. Aina amaaso bwe gatyo muwanvu mumpi ayinza okuba nga kyamanyi naye kasitama kasitama lw'okumanya sweetaati okumanya kwentegeeza okimanyi ekitiibwa kyo kiba kiwedde kubanga omusajja waba akutunulidde bwati aguma nangamba manyi mmwe simanyi mukama baye bakola atya naye kutunula bwati nagamba oyo mwala ekintu kino kigezese kukugenda mu katale ne bakusiikira akanyama naye nga tolina nsimbi zikagula n'owuliranga mu butuufu wandiyagadde okuba ng'okalya naye nga tolina busobozi bukatuukako nga obusobozi bwe weetaaga z'ensimbi z'olina okukozesa okukagula omutima gwo gusigala gukayaayaanira. This is what we are talking about. Mubeere bagumiikiriza muleme okwegabangula ensi kati ensi eno gye tulimu ennaku zino abantu balina ekintu kye bakozesa nti ensi ekyuse. Ensi bw'ekyuka eyinza okukyukira ku side bbiri ennungi oba embi. Bannaye tulondeko ebirungi ebibi tubireke. Frank mbadde nkyayongerezaako ku kanyama ako k'ogamba. Nyinza okuba nga nkalabye nkasanze mu katale bakasiika. Nkalaba nti nno kawoomu. Okiwulira? Nkalaba nti bakakoze bulungi. Okimanyi nti bwe nkatuuse ewaka maze okukateekamu sente zange nkaguze. Nja kusanga sikaki? Sikawoomu. Ojja sanga nga sikawoomu. Sikalungi. Then bwe mba mpulidde sikawoomu kimanyi nti nja kubeera disappointed. Jikira maze ogirya. Ennyama eno maze ogirya. Nagira ebyo nti nno nnungi mpoomu naye kati nti disappointed. Nsanze akanyama sikaki?
sikalungi naka mugamba naddayo toyinza okuddayo naye singa saajiri osanga wandizengayo bana kalibaa Robert oliotia kalibaa Robert nasemba mulaba alabika yagenda kulivu naye onaona woli munaye mukama waffe tukubuuzaako tusima bwongerwa katugene maso n'emirimu gyaffe egituweereddwa yes nenzira ku nsonga yange namba bbiri nayogedde ku ky'okumanya patanaawo okumanya patanaawo mba ntegeeza ki wano tuli mu society Katonda watutadde abantu abali e Uganda society gye tulimu tuyina zine ngande ezitakoma tuyina extended families senga mwana wa senga banaye bugenda kuchanga webakane muganda wo moro okuba mwanguwa wachikola kolo wachikola uza manyage yani tumumanyi bali nyogenda okutuke wako kunyumiza ku sister wo omugamberi ate okumunyumiza sister wo abaye kibera musimu yo mwaraba anti faith ali wano amazima amatufu ogenda kuwulira otyo obulamu by the way kyabaawo kankunyumiza story mbandi awantawamu awantawamu omwami yali mumwami yali awo mwami wa kitiibwa then yafuna omuwala omuwala akola kyamwegwanyiza mwana mukumwegwanyiza kyeka n'omuwala manya ate abawala abakyala sente zitutwala nnyo bambi kyovalaba nga ate tuba tufuna mangu bafuna emibiri gyaffe mangu olw'okuba nti mwagala ensimbi kati nnaawo mutandike okwekolera mubeere nga nakitinda simanyi nakatinda nakatinda tayagala sente ya mwami ever she's working kasito wange okola kati omuwalo ave kuggwa yagaliza mukwano nze nzagala naye nawe okola zizo yongereza kutenkoze kyekinyuma kubanga franga tojja kunjagala nga sikola unonjagala nyinza okwefuula nefuula olugira nefuulira ddala kasitawa nga yeekolerera ate mukwano tumumanyira wakyala muyiga okukola omwami ono afuna omuwala ono amugamba bikibikibikibi bemutera okwogera omuwala akola kyakkiriza olwokuba omwami ayina ssente kakati omuwala okukkiriza brother w'ono omwami ajja amugamba nkumanyi omuwala oyo omulaba nti mulungi anyirira naye togezanga muwalaawo naye ogw'omukisa agufuna olw'okuba yeewadde ku budde olwokuba oba weewa obudde ate oba okitegedde tekibaka obuzibu naye teyeewa budde baali bakimaliriza ono brother wajja amugamba munaayo oyo gw'olaba muwalaawo togezanga okay ezo nno ze zimu ku nsonga ze tuli mu kkuwa wano mu puroguramu ujjala olunaku olwaleero ezitawagira nsonga ya kwegadanga oba okwetaba mu kikolwa eky'omukwano having sex whatever you mention you want oba gw'okirungi oba okyononera ddala gwamanyi ekikolwa ekyo mukiwe ku budde ate kikolwa kya kitiibwa waliwo ensonga namba 3 y'ensonga ey'okuba nti nno toba mweteefuteefu kimala you're not prepared enough musisinkanye oba musisinkanye mu takisi oba musisinkanye mu kabubbo mu butale eyo okunumbya n'omwana w'abendi obulamu bwo bweyimiridde butya oba bwoyo gw'ogenda osisinkana bwo buli butya naye mupakunkanye mutandise okukola emikolo mukole emikolo egyo ebiseera ebisinga ku pasentage ey'abantu 10 bameka ababeera n'ebikola oba ababeera ne gad ababeera ne protection that moment bameka ababeera ne conscious eri steady okimanyi kyabawala baleero akyanya olubuto okusinga aids kyokka ate nga aids mungi twakoze okunoonyereza nalabyeko ku mawulire bagamba nti abakyala be basinga kubeera n'obulwadde ekyo tekijjawo nti n'abaami balwadde naye nga abakyala be basinze yes naye nga omanyi ki ekireeta ekyo twanguwa nnyo okukkiriza ate ekyokubiri nti abakyala be basinga okuba beekebeza okusinga ku baami ekyensonga kijjira olindeko nze ekintu kino manyi nti abawala temwagala kwekebeza omwami gw'omusango gwakusanga n'akugamba nti tugende twekebeze tubyagalira ddala simanyi lwaki naye kino wekijjidde nti n'abakyala be basinga okwekebeza abakyala bano ababeera embuto bwobeera olubuto bakukuutira kukola ki tebakkuutira ogenda otandika okukola scans okugenda okunywa eddagala ekyo kyemuyita okunywa eddagala oba tonnakimanya nga akayiso kakuyisa edda ku mubiri
bakujjeeko omusaayi era wootegeerera gundi gundi oli bwoti kati awo oba ofa n'ofa oba osanyuka n'osanyuka naye ng'ensonga lwaki bateekawo embeera eyo nti basobole okutegeeza life status yo omwana oyo asobola okubeera nga azaalibwa mu mbeera ennungi tuli mu mulamwa gwaffe kyandibadde kirungi okufuna omuntu gwe weegwanyiza olunaku olusoose okumusisinkana ne mukola ekikolwa eky'omukwano katuwumuliremu wano ate tumale tukomewo I can show you the world.